Kitwala kuba na weegendereza era n'eriiso ejjogi okufaananako erya kalinjola bw'oba ng'onaayita ku Wakibugu kubanga ekyamazima ne bw'abeera mwetimba bujumbi bw'ateegendereza ayinza okwesanga nga munnange olukwazo lumulindiggudde. Bwe lumulindiggula nno omuwambira tegumukwata obujwenge. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro, Nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeya Kimu Kiwoowoolo Munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana ono waaba mbejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo Kaluwoomya mu nsona lulimi ey'ekinini empoomero ennyira enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Mutya nno mwena gye muwangaalira mikwano, kansuubire nti muli bulungi. Kino kisoko anti tuli mu kuyiga lulimi Luganda, tuli mu kubunyisa lulimi Luganda, tugezaako nga bwe tusobola okulusaasaanya. Kye tuyita okumera ejjobyo mu mutwe kisoko kitegeeza okukula oba okuwangaalira mu nsi ti oyo bwe batandika okugaa nti oli yamera ejjobyo mu mutwe kitegeeza aba awangadde era ng'alina n'envi newankubadde waliwo envi ezijja nga si bukulu nti oli akuze, ezo zibaawo era tulina we tukiyita ekyo ekyokumera envi ng'omuntu si za bukulu, kisoboka ziyinza okuba eza lubaale, ezo nazo envi gyeziri mu kika nti awo ezo nviiri za kika envi envi enviiri ntegeeza enviiri enjeru betukutuku. Kati nno tukiyita okusumika obuyira oba okumera ejjobyo mu mutwe. Kale kisoko kitegeeza kukula oba okuwangaalira mu ssengendo nabulamu. Era waliwo n'olugero olugamba nti ekyakuwangaaza koomera ejjobyo mu mutwe, ekyakuwangaaza koomera ejjobyo mu mutwe. Kale ebibaawo byonna bibaawo olw'ekigendererwa era ebibaawo ebikubaako waliwo ebikubaako nga gwe wennyini nnyini gw'ensonga lwaki bikuliko. Kale kye tuba tugamba nti gwe nno ekyakuwangaaza koomera ejjobyo mu mutwe guma. Abalungi nkomye wano kubanga akadde sirimangako nako kambugu era kagaanye.